embeera mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo yeeyongedde okwonooneka oluvannyuma lw'amagye okuva mu mawanga ag'enjawulo. Nabagambye nti waliwo amagye okuva mu ggwanga erya America, waliwo amagye okuva mu ggwanga erya South Africa, waliwo amagye okuva mu ggwanga erya Burundi, era nga gano gayunguddwa oluvannyuma lwa meeting eyakafubo eyabaddewo wakati w'omukulu Ndayishimiye n'omukulu atwala eggwanga erya Democratic Republic of Congo olunaku olweggulo. Amangu ddala nga meeting eyo yakagwa, Burundi yayungudde abawanvu n'abampi okujja okulwana n'akabinja ka M23. Mujjukire nti Burundi terima kambugu n'eggwanga oba n'omukulu Paul Kagame owa Rwanda oluvannyuma lw'obulumbaganyi bwe yamukolako gye buvuddeko ku booda yaabwe, era nga obulumbaganyi obwo bwafiiramu Abarundi abawererako ddala 20 beddu. Era wano we twogerera, olutalo lweyongedde okunyinyitira naddala okuliraana ekibuga Goma ekikulu eky'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Eggwanga olunaku olweggulo erya South Africa lyayungudde amagye agawererako ddala abantu 2,900 okwolekera mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ng'enkolagana yaabwe bw'eri okweyongerako okukuuma obutebenkevu. Era nga bano mu kubeera nga bali kaweefube ow'okukakkanya embeera akabinja ka M23 gye katadde ku bantu ba Democratic Republic of Congo, newankubadde ng'abantu bavaayo bo ne batandika okwekumamu ogutaaka, ne bagamba nti amawanga agali mu West ge gafunding enteekateeka eno n'obulumbaganyi buno. Era bano beekumamu omuliro ne balumba ebitebe eby'enjawulo, omwali ekya United Nation, omwali ekya America, omwali n'ekitebe ekya EU. Bano ne bookya bendera era nga balaga akabonero akalaga obutali bumativu ku bantu abo okubeera mu mawanga gaabwe, era nga bo bagamba nti be bali emabega w'obutujju obubakolebwako. Amangu ddala nga amagye okuva mu ggwanga erya South Africa gakolekera mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, nina amawulire amabi nate ag'okubawa nti akabinja kano ak'e M23 kamalirivu ebitagambika, kubanga kakati byavudde mu byamankwetu, byavudde mu byokwekweka, kakati balumba directly and frankly. Era ng'omukulu kati Paul Kagame mwetftf era mu malirivu ebitagambika, era ng'ebigambo bye yabyogera gye buvuddeko ababiwulira balayika baali bamanyi ali mu lwali na kubalaata, yagamba nti tandika olutalo kuffe ng'omanyi nti oli ready era ng'oli mwetftf. Ffe tulwanye entalo nnyingi nnyo, twalawona genocide yali e Rwanda, twalwana e Uganda, era nga mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti abamu ku baalwana wano mwaka gwa 1984 omukulu Paul Kagame yali omu ku abo, ne Rigema n'abalala. Bano bonna baali bava mu ggwanga erya Rwanda bakalebwa akandwa naho yo, tetujja yingirayo mu byafaayo naye nga ggwe ky'oba omanya nti baalwanira ddala. Kagame tetuli mu mwana buwaanya omukulu oyo, naye ayongedde okutabuka era nga akabinja kano ak'e M23 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kafuukidde ddala kagumba weegoge, kafuukidde ddala obutwa oba kayite kanywe okawulire. Wetwogerera bannamagye abawererako ddala 2 be bafudde, nga bano babadde magye ag'eggwanga erya South Africa, era nga mu magye gaabwe aga South African National Defense munange bavuddeyo ne balangirira, era omukulu amanyikiddwa nga Sifiwe Dlamini nga yayogerera amagye avuddeyo olunaku olwalero we bukeredde n'alangirira n'agamba nti mota bomb oba bomu ekika ekya mota yakubiddwa butereevu n'erumba enkambi eya military ey'amagye gaabwe, era mu kulumbibwa okwo abantu 2 bafiiriddewo ate n'abalala 2 ne bakuliita n'ebiwundu. Omu akyali awo tannaba kutegeerekeka oba mufu oba mulamu, naye nga ali awo wakati kati yandibanga naye y'omu ku abo embuyaga olunaku olwalera. Amawulire we gafulumidde omukulu Dlamini agamba nti newankubadde nga abafunye challenge eno y'okubeera nti bafiiriddwa abantu baabwe, abafunye obuvune batwaliddwa mu malwaliro amanene agali mu kibuga Goma okubeera nga bafuna medical attention, okubeera nga bafuna obujjanjabi. Mujjukire nti abantu bangi nnyo okudduka mu bitundu eby'enjawulo okuliraana Goma nga boolekera ekibuga ekikulu Goma beewala bulumbaganyi buno kubeera nga ate babufiiramu. Nabagambye nti n'abandi bafulumye eggwanga eryo ne beeyuna eggwanga erya Uganda
okulaba nti bafuna kububudamu obutafiira mu njege eri mu ggwanga lyabwe. Kyenvamba kuutira mwe Bannayuganda abali wano abalina enteekateeka egenda mu ggwanga erya Congo nti mugira mulindako. Bwabaawo nga tewali kikupapya right now genda mu Congo, gira okkakkana weteekeko ekiwero muganda wange, ogenda fiirwa obulamu ate obulamu tebuyinaayo option ndala nti oyina ewalala w'ogenda obbugula. Muganda wange bw'obadde oyina enteekateeka egenda mu Congo, gira olinnyamu kakkana akaliro kalinnyeko, ogenda kufiirwa obulamu bwo, famire ye kufiirwa oboolyawo n'emirimu emiwendo gy'obadde okolera eggwanga lyo, ate obeere nga ate tokyalina ky'ogattawo kubanga oba ofudde. N'olwekyo bye byonna ebiri mu ggwanga eryo erya Congo, mbagamba nti ebiruubirirwa by'omukulu ono Kagame bikyannemye otegeera, nange ng'omuntu bikyannemedde ddala okutegeera, bikyannemye okubeera nga mbina okolayo ne ŋŋamba nti kino kwayimirira okubeera ng'ateekawo embeera eno. Naye nga ye ng'omuntu yagamba nti Congo eyina akabinja akamanyikiddwa nga LRDU. LRDL. Ti akabinja kano bakafujirira ne katta abatuusi mu bitundu ebyammambuka aga Democratic Republic of Congo. Naddala nga mu North Kivu, eyo gye mumanyi akabinja ako gye kava, era n'ebitundu ebiriraanyaawo, era bagamba nti nno akabinja kano kefulidde ddala baana baliwo kakati n'omukulu ono, oba n'akabinja kano abakalimu aba M23 bagamba tujja kufafagana nammwe mpaka ku mujasasembayo mpaka nga tuvudde mu mbeera eno ey'okubeera ntu abantu baffe battibwa. Bwebanga embeera bw'etyo bw'eri mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, naali kitutte nti amawanga gano gaali badde gatuula ne gakola kye tuyita reconciliation, nige kuba mu tochi ne bakkaanya mu ngeri emu oba endala. Olutalo ku Burundi, olutalo ku DR Congo, olutalo ku Kenya nga teruwooma okubeera nga weeruli. Mujjukira bulungi nnyo nti amagye ga Kenya we gagenda mu DR Congo gaavaayo gakukuluma nga gagamba naye eggwanga lino nga tuyitiridde okufiirwa amagye gaffe nga bagafiira mu ngeri etategeerekeka. N'olwekyo ebyo tetujja kwagala kuyingira mu relationship yaabwe oba mu relationship eri wakati wano mu mawanga agali ku East Africa. Naye nga ky'oba omanya gwewe n'abadayina enteekateeka okugenda mu Congo muganda wange erinnyamu topapa, genda mpola kubanga n'amawulire ag'omu nkubo galaga nti ate abayeekera abaveeri bayingira Uganda ofuna obujjanjabi. Bwe bamala okukuba amagye g'abali aga UN n'amagye amalala gonna agabayambako agayambako Congo kukkakkanya embeera, ate gwe agakubiddwa ag'abayeekera gaddukira wano mu Uganda, kati therefore wandifuna chance embi n'ekugwira ne mu meetinga mu kkubo laba ofiirawo mu ngeri etategeerekeka. Muganda wange kakkana kubanga olwaleero ne Uganda yennyini gye tulimu tetebenkedde, kubanga embeera y'ebyokwerinda yakawerege ng'eddya ly'obukadde. Bajenero beekyanga buli lukya olutalo lw'amaanyi munda awo lwe batannaba kubeera nga babagamba naye lujja mmala lugwe, anaafa y'anaafa ffe tulinda. Ewalwanira enjovu buddo bwe bubonaabona naye era tujja bonaabona kitono kemunettiŋŋana ffe tetulina kyabbakolera naffe. Atambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa amunoonyeko ku nnamba ye gwe ali ebweru w'eggwanga n'awali Uganda ng'olina amayembe ebiteega amajini ne bikubonyaabonya eby'ekika, emirimu gyekutte gwe gwe bagoba wano nawali. Sheikh Ashraf ye yeka gwe ngugamba okubire embeera ejja kubeera nga edda mu nteeko. Mbagala nnyo tudingane mu video eddako, mbeere bulungi. Nja kuddamba we update ku byonna ebinaaba biriwo okuva mu ggwanga erya Congo oba amawanga agatwetolodde, kubanga mbagamba nnyo muliraano gwokya bbiri ayomba nti nkola amawuli agatali ga Uganda munnaayo olabika oli mu kifo kyamu, kubanga mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti boundary oba border engeri gye tuli landlocked country, amawanga agatwetolodde gakola kinene nnyo mu byokwerinda byaffe. Abankuumire, mbeere bulungi, mwera.